bungedde bali luddawa abaana bamuno musembereno kikutte ekyoto kikutte omuliro gugulujja omuliro gugulumuse gugulujja. Hehe, tuli bulembwe malusu nadde okooli tutolontoka tuyingidde akatundu ake-16 naye ng'essuula ya 14 ey'akatabo ekuba omunaku akawandiikibwa Robert G. Mukasa. Naye ng'essuula eno eyitibwa ekuba omunaku tekya. Tugenda kulaba lwaki ekuba omunaku tekya. Kaakati nga situnayingira wano nsaba tujjukanyeeko tusobole okugatta obulungi. Twaleka Nambi adduse ewaka kubanga yali afunye olubuto. Bwadduka agasajja gamusanga ku kkubo gaagala omubbako ebintu bye yeekweka mu mukutu asangamu sigga ono yamutaasa kubanga addira n'ayingira mu kugulu kw'empale yali buggala erimu likuba enduulu lifubutuka emisinde. Kaakati Nambi yali ku kabwereege naye ng'eka tebeesigwe ye naye banaatera okuvuunika kubanga Mwami Kalisiti yapangisa ebivubuka bigende bimufutize nga byamunoonya nga byamuwenja buseeneno. Olaba byatuuka n'okuyiwa amazzi mu ttogero nga birowooza nti yeekwese muli. Naye munnange ng'amagezi bwe gataba g'omu naye yabaddukako ne yeekweka mu kimwanyi. Afubutukayo mu kimwanyi, taata amugamba mwana wange sijja kusobola kutunula mu ntaanaayo, dduka genda ku kibuga. Omukulu amugwa mu kifuba, omulundi gwe ogusooka amuwaayo obusente bwe yajja mu kiraka. Omuvubuka akwata ekkubo ayingira ekibira kiri kye yayitamu ne kitaawe ng'akyali muwere. Omusezi amala agoba kitaawe emisinde. Kaakati katuyingire essuula yaffe egamba nti ekuba omunaku tekya. Nambi bw'awona agasajja obudde olwanyiimuulamu n'adda ku mwasanjala. Engeri y'obudde gye bwali butangadde olwalaba akamotoka akatono ak'abasaabaze yakakuba omukono olwakeefubitika ekikowe ng'ali ku kibuga. Ennaku ezaasooka nga yakatuuka mu Kampala obulamu bwamutunuuliza eriisa ekkambwe. Guno si gwe mulundi gwe ogwasooka okubeera ku kibuga naye abamanyi ekibuga bagamba nti tekimanyiirikika anti kikyuka buli kadde. Omutali misiri gya muwogo nti n'akuula ku muwogo wa gundi n'emmeketako n'ensiibirira oyo buli kimu kyakwetakulira. Yali tasobola kwetantala kugenda wa nnyina omuto oli ng'atya nti kitaawe Kalisiti yandisuuliza enkesi n'amugwa mu 5. Bw'atyo yaguma atandika ekibuga mu ngeri ye. Ng'abakazi Katonda bwe yabateekamu ekirungo ky'okuyiiya, Nambi yalinawo obusente bwe ku luwuzi bwe yasibangako kitaawe bwe yamugemuliranga omudidi yeegulire bye yabanga ayagadde. Okwo kwe yatungulanga ezaasasulanga obujiini obwa ssente entonotono mwe yasulanga nga yakatuuka ku kibuga n'okusasula ebbanja ly'omutaka lubuto. Ng'amaze nzingu mu kibuga yasalawo agendeko ewa mukwano gwe Nabukenya Florence. Florence ono gwe yasomako naye ekyambogo yasulanga Namasuba. Yatuukayo enjuba egolooba. Nambi we yatuukira ewa Florence yamusanga asiika nva. Akalulu Florence ke yakuba ng'alabye ku munne kaleetera abakazi b'oku mizigo kwe yasulanga okulingiza beerolero lwali lubadde. Baana bawala nga bamaze okwegwa mu bufumito bayingira mu nju. Nga bakkalidde Nabukenya yajjayo eccupa mwe yaterekanga caayi n'asigala ng'akyayokya gwe giyite falasika. Naggulawo akakabada akaali katunulanga abantu n'aggyamu otukopo otutukulaba ettukutuku n'atabula akacaayi akeddekende. Omuwala ono katabula caayi bwe yamala ebbaluwa ye eya satifikeeti ye tiyanoonya baati beesigwa yagenda mu maaso n'eddaala eriddako. Yali akizudde nti tewali mulimu mubi okuggyako nga togusomye kugutuusa ku ddaala lya waggulu. Yaddayo ekyambogo ne yeeyongera okukuguka mu by'okufumba, okulabirira abagenyi n'okuddukanya wooteeri. Mu budde obwo yali ali kumpi okukuba omusomo ogwo 100 mu mutwe. Newandibadde yali tannamaliriza misomo gye, wooteeri y'emugaggadde yali yamuwadde omulimu era ng'asoma bw'akola. Bakama be baamusasulanga bulungi
bazadde be nga takyabateganya na bisale bya ssomero ate ng'asigazaawo ne ssente ezamuyambanga okwebeezaawo mu bulamu obwa bulijjo. Bannange ekkalaamu ng'ogikutte bulungi terimba. Nambi yatunuulira embeera munne gye yalimu mu kifo ky'okumusanyukirako yatandika kwejjusa era muli ng'agamba nti kale mu kifo ky'okudda mu kwesiriwaza n'ensuulawo emisomo gyange singa nakolanga flow. Kale abasomesa baffe baatubuuliriranga nga tulowooza nti bye batugamba byali bya kikadde. Yajjukira nti nga bakyasoma Flo yasomanga ayosaayosa olw'ensonga y'ebisale by'essomero. Nambi ye teyataataaganyizibwanga mbeera ng'eno kubanga kitaawe yasasulanga ebisale bya mwaka mulamba. Ssente ez'okwekumisa oba ziyite pocket money ezaamuweebwanga nga zisobola okusasulira omwana omulala olusoma kumpi lulamba. Naye kati raba eyali akulembedde okudda emabega olw'obwewussa. Nambi bwe yalaba embeera ya munne gye yalimu mu bbanga eryo yakikakasa nti obugumiikiriza mo naddala ng'okyasoma busasula. Mu kaseera ako singa Nambi yaweebwa omukisa okwogera n'abayizi yandibagambye nti bannange musome nnyo, ebyamasanyu mu nsi tebiggwaayo, munnyikize kalaamu kuba akuwa okusoma aba akuwadde entandikwa ey'ensibo. Mukakkalabye emisomo nga temunnafuna buvunaanyizibwa kubanga ekkalaamu kye kisumuluzo ky'obulamu obulungi ku nsi eno, ekulaakulanira ku sipiidi ey'ekizungirizi. Ate muwulirize nnyo ebibuuliriro by'abasomesa n'abazadde. Yandigambye abaana ab'obuwala abalina endowooza nti kasita ndifumbirwa nti ekifo ky'omukazi tekikyali mu ffumbiro ng'Omufalansa omu bwe yagamba. Guno omulembe gwa kukola na kweyimirizaawo. Muteekeeyo omwoyo ku bibasomesebwa kubanga bw'oba oyagala okutuula mu kisiikirize mu budde bwo obw'obukadde simba omuti ng'okyali muvubuka. Munnange banywa caayi nga Nambi bw'aseetulira munne ku nnaku ye. Nabukenya yatega abiri era oluvannyuma nga munne abimazeeyo yamusaasira nnyo. Yakkiriza okusaba kwa Nambi kwe yali amusabye nti amuyambeko ku by'okuyigga emirimu. Kino Flo yakikola olw'ensonga nti nga bakyasoma bombi newankubadde Nambi yalina buli kalungi konna akeegombesa teyeepankiranga ku banne ate ng'ebirungi ebyo agabirako banne abaabanga mu bwetaavu. Oba mba mutuufu bwe ŋŋamba nti eyeeterekera butera okukya mazima akwana akira ayomba. Nga balaze entobo z'ebikopo Flo eyawummulangamu nga tannagenda ku mulimu kwolwo teyawummula anti obudde obusinga baabumala banyumya n'okwejjukanya ku budde bwe baali bonna mu ssomero. Oluvannyuma Flo yayambala n'ayolekera eri okumulimu naye ng'alese akuutidde munne eyali ow'okulya ekisula obutaseguka waka. Omanyi abafuga ekibuga mu budde obwo baali mu kaweefube ow'okukiyonja. Abantu bonna abaatundiranga ebyamaguzi ku nguudo z'ebibuga baali bagobeddwako nga tebeesikidde na kawande, n'abatembeeyi b'ebintu eby'enjawulo nga bali omwo. Engeri gye waali watateekeddwawo nkola nnuŋŋamu eri abantu abo bwe baabulwanga ekyokulya n'okusasula we baasulanga baddanga mu kunyakula bintu bya bannaabwe. Ku luuyi luli n'abaali babagoba obasaasira kubanga okuyonja ekibuga ky'eggwanga ekikulu kyali kyetaagisa. Eky'omukisa omubi abakulu abo tebaalina mirimu gimala namungi w'abantu abaagobebwa ku nguudo, n'olw'ensonga eyo abantu babagobanga mu ngeri gye wandiyise mugende mweyiiye. Nabo kwe kweyiiyiza mu bintu bya bannaabwe. Ng'asigaddewo yekka, Nambi yatandika okukuŋŋaanya ebirowoozo bye. Yalowooza ku lubuto lwe yalina ne kye yali agenda okulukolera oba omwana singa yali asazeewo okumuzaala. Singa yali wakuggyamu lubuto kiki ekyandiddiridde? Bwe yajjukira nti okuggyamu olubuto kikolimo kubanga oba oyiye omusaayi ogutalina musango, ekirowoozo ekyo kuluggyamu n'akijja bunnambiro mu mutwe gwe nga talina gatta malayika. Anti omwana aba mu lubuto aba talina bbala lyonna era taba na musango. Yeebuuza nti oba omwana oyo yekka Katonda gwe yali amutegekedde bw'amutta aba tiyeefiiriza. Yeefumiitiriza nti singa aba aluggyamu ye kennyini n'afa.
ebyabazijjamu bulijjo teyabigenderako kubanga omukisa gw'embwa. Ekirala, omukisa gw'abazadde Katonda atera kuguyisa mu baana be baba bazadde. Olaba omuzadde eyali lusenserunkweya ng'avuga empya mu bukadde bwe ng'abaana be bagimuyiyeemu, okuzaala kujaagaana n'okwezaalira kuwonya embooge. Yeebuuza nti manyi ki omwana oyo kyaliba? Nyinza okutta dakitaali, minisita, sinakindi omukulembeze w'eggwanga, anti ab'ettutumu bonna bazaala bazaale. Yasalawo aguma azaale waakiri abonebone n'omwana we. Nabukenya yakomawo awo nga mu kawoza masiga kyokka ng'akooye ky'otalabanga, naye ogutateganya ogumanyi bwe gutazza nvuma. Ennaku ezaddirira Nambi yazimala anoonya mirimu era ng'aviira wafulo. Kino kyamuyamba okukekkereza ku busente bwe yayina. Bagamba nti akatono nga kako kakirambegeraako. Kasatifiketi ke yasoosa mu mugugu ng'abomba era ke yasoosanga mu maaso gaabo gye yagendanga okusaba emirimu. Omwana wa Kalisiti nga yanoonya mirimu kate ebigere biggwerere. Woofiisi ezisinga mwe yayingiranga baakamutemerangawo nti obuyigirize bwe bwali tebukwatagana n'ebyo bye baali bakola, anti abamu baabanga babazi ba bitabo nga ye mufumbi. Wooteeri ennene nga zimugamba nti obuyigirize bwe bwali tebumala, ate bu wooteeri obutono bwe baakazaako eryato nninnyira nga bumugamba nti obuyigirize bwe bwali waggulu nnyo. Abaabuddukanyanga nga tebaagala na kukozesa basomyeko mbwa nti baabanga n'olugezigezi. Kaabula katono afuna omulimu mu wooteeri emu mu kibuga wakati, naye omwami agaba emirimu yamugamba nti yali alina kusooka kulaba bwereere bwe. Nambi yadduka emisinde yeetegula ekinene si ka mirimu. Atava ku mulungi ng'anoonyereza emirimu gya woofiisi akaseera ne gibula, yatandika okunoonya buli kalimo k'asanze. Woddiza omulalu mu kyama, ate woolumira ku ly'ogenda okukoza gye bamirembe. Kyaddaaki yafuna omulimu gw'obwayaaya mu maka ga Segaali omu. Nannyinimu yalina ssente n'obwana bwazo. Ennyumba yali eteŋŋeenya buteŋŋeenya. Ab'omu maka muno baalinga nti omanyi weeriira weefuka. Toyireeti n'ebiraabiro byali mu nju ate nga by'amazzi. Abaasoma nga babiyita serefu konteyinidi. Olaba n'ekiyungu kyali mu nju ate nga bafumbisa masannyalaze. Emmotoka bwe busolo obwali bulundwa awaka ng'abazadde n'abaana buli omu avuga yiye. Abaana bonna baali bamaze okuweza emyaka egivuga ebidduka. Ennyuma nju waali waazimbwa obuyumba bw'abakozi buyite boys quarter nga butuukana bulungi n'omutindo gw'amakaago. Okwo Nambi kwe yaweebwa akamu n'alyoka asiibula Nabukenya n'adda mu wandiyiso omumwe. Muwala wa Kalisiti Binnyonkkondo yatandika okukola obwayaaya n'omutima gwe gwonna. Okutwaliza awamu omulimu guno tegwali mubi kubanga gwamuwanga ennyumba, emmere, baamujjanjabanga ng'alwadde nga n'omusaala si mubi. Olw'embeera eno yatandika okufuna ekintu ekyefaanaanyiriza essanyu newandibadde emirimu gy'amuli mu bulago. Eky'emirimu emingi tekyandimubeeredde kizibu nnyo kubanga okukula kwe kwali kumututteyo, naye nnyabo mukannyinimu ne bawala be baafuula omulimu gwa Nambi Geyeena. Basooka kuba balungi nnyo gy'ali, naye mpola mpola baatandika okugenda nga bakyusa mpola mu nneeyisa. Baatandika mpola nga bamuyeeya mu buyimbayimba obumusoomooza, n'oluvannyuma baatandika okumulangira kyere. Baamulangiranga emmere yaabwe gye yalyanga so nga baali bamusasula. Mukannyinimu yagaana Nambi okuddamu okulya ku mmere y'emu ne gye yabanga afumbidde bakama be. Yamulagira okufumbanga akasaka ke naddala ku lunaku lwe yafumbiranga bakama be ennyama. Etteeka lino lyajjukiza Nambi emboozi munnaabwe gye yabanyumizanga bakyasoma nti waaliwo amaka agaagaana omukozi okulya ku mmere gye yabanga afumbye. Omukozi kye yakola kwe kwesasuza n'asenanga amazzi mu kibaafu kya toyireeti y'amazzi okusitamwa n'agafumbisanga enva z'abakama be. Ezize n'azifumbisa amazzi amalungi. Abawaka baalabanga kulwala ndwadde ey'omusujja gw'omu byenda nga tebamanyi kwe kiva.
munnaabwe yabanyumiza emboozi eno naye Nambi yasigalamu akakunkuna nga takakasa nti omuntu mulamu asobola okukola ekintu ekifaanana bwe kityo. Naye bwe yatuuka mu mbeera eyo yakizuula nti kyali kisoboka kubanga nakugambye dda nti ennyindo bw'oginyigiriza ennyo evaamu omusaayi. Nambi kata naye akole bakamaabe ekintu ng'ekyo, naye n'ajjukira nti muzzukulu wa Kintu ne Nambi ate mwana w'abantu. Abaana ne nnyaabwe nga tebakola kalimo konna. Nambi nga yafumba, yayoza engoye, yasiimuula ennyumba, menye kindeke ki. Olaba ye yayalanga n'obuliri bwa bakamaabwe n'okuteekera nnyinimu amazzi mu kinaabiro. Lumu mukyala nnyinimu mu bugenderevu yazingira akagoye k'ak'omunda mu ngoye ezaali ez'okwoza. Nambi bwe yakalaba engeri gye yali asazeewo okugumira kafaakunaayi yenna yakakunya n'akaanika. Yaluggulira gye lutaggulira. Omukazi yayomba n'alangira Nambi obulogo. Waliwo olumu Nambi lwe yayoza ekiteeteeyi kye n'akyanika okumpi n'empale ya nnyinimu. Oyoyoyoyoyo! Omukyala yayomba ebitagambika mbwa nti ekiteeteeyi kya Nambi kyali kirina kye kigambye empale ya bba. Oba ye yabiwulira atya? Bino byonna byagendanga mu maaso nga nnyinimu tamanyi kubanga teyasiibanga waka. Ne Nambi yafanga manyige. Yali musajja muntu mulamu nnyo. Bwe yakomangawo awaka yeebazanga Nambi emirimu n'obuyonjo. Okusiimibwa kuno kwayongera okukalubya obulamu bwa Nambi kubanga omukyala teyeesiganga basajja mbu nga kaayaaya kayinza okumusinza entannama. Osanga Nambi yandisigadde mu maka muno anti ebigambo tebyasa mutwe. Naye kazaalabulwa ye muka nnyinimu okukizuula nti Nambi yali lubuto. Omanyi Nambi yali tabuulidde bakamaabe ku nsonga nti yali mimu ebiri ng'atya nti baali bayinza okumumma omulimu. Omukazi bwe yalaba olubuto omutwe gwe gwamuweereza mangu nti bwe lubanga terwali lwa bba lwandiba nga lwali lw'omu ku batabani be. Nsonyiwa saakubuulidde nti awaka waaliwo abaana abalenzi ba myaka 18 22. Lwakumutunuulira bubi omukazi yali akiraba nti mu bulungi Nambi yali amukubya ssubi. Okyerabidde ekimirira kya Kalisiti. Muka nnyinimu teyalinda na bba kudda ng'afuumuula Nambi. Ebyaddirira nga nnyinimu akomyewo n'atasangawo Nambi n'ensonga ze baamuwa saabimanya. Naye ku luno Nambi lwe yakikakasiza ddala nti Katonda we yali yafa ne batamubikira. Bwe kale oba yali mulamu, Nambi yali ayinza atya okubonaabona atyo? Mukazi wattu yakwata obuntu bwe ne ssente ze yali akozeewo n'abungeeta buto. Ewa Fuloti yaddayo. Gwe ssebo nkwatiraako bufuuka bumbowa. Eky'omukisa yali awezezzaawo ssente. Abakazi bayiiya ate obeerabidde ku ssente ze baatuuma ez'akameeza. Ng'oggyeko omusaala ne ze yafisanga ku bintu bye baamutumanga okugula yazigattanga ku ezo ze yaterekanga. Munnange ennyanja ekutta omira. Abooluganda mwe bali nnyo okuwuliriza, tubasaba subscribe mutwegatteko, share mugabane ku bino bye twogera, ate like bane bye twogera mu byagale. Olulimi muwulira bwe lukuze, share, subscribe and like. Akume nnyo atakumira mpeera, tusinkane mu ssula yaffe eya 15. Kanemu kana biri kafumba mwami kata konkome malanga kana kwalo